kubera ku lifestyle tubanga tuliziganya Rose Construction ne jana kuterawo mubiri kuzira omusavu mulina mulachira na munyasavu mchena mutano ne kuloku kuzimba ne gama teka akasente ko comment connect ngalabo bakubire plan bakutekere njune ne yana kubikore zenebera ku Facebook ye kubyeta kambayo mujye tuogerere waswa emane yakola kinge tulabe shitako ngabuli Joe weli yakola bala mbalu gahari okusobola kubanga interveninga mu bintu ebyenjawulo ebiba byetaagisa okuteekamu omukono omukulu bala mbalu gahari nate ayinza okubanga azzeemu okutwala credit ng'agijja mu industry eno kubanga buli ekiba kiganye mu industry bayita bala musaavulu najja n'akitereezaamu asobola okubanga ayita nende ne mugerwa bano baganda b'omugenzi Paul Kafeero namu kubagambye okubeera batabani ba Kafeero bayitiddwa nga Martin bano bayitiddwa ku Radio 4G basisinkaganya Balam era ng'ekibayisizza okulabika nti boogeraganya batuuke ku nzikiriziganya ey'okubanga nti omugenzi Paul Kafeero asiimwayo oba tasiimwayo jukiraddewo okusukangana omugwa okuva emabega wonna oluvannyuma lw'abaana 11 okuloopa abaana baabeegaana nti si baana ba Kafeero kobo mutuwagana nga baani ne batwala mu kkooti ne bawawabira omusango mulamba bwabira omusango ale solution was kusima okugulayo mugenzi olumala omusimayo bamuteekeko kye bayita DNA test bazikebere kombyali okubaana balabe ddala abaana abatuufu webaliwa abatali batuufu bebaliwa naye kino ekintu kizanga kifuna okuwakanyizibwa okw'enjawulo oba abantu b'enjawulo nga bagamba yi musimayo omuti omusajja yabala emyaka 13 era nga babadde waliwo okutema okweyawulamu okw'amaanyi era ng'ensonda ez'enjawulo mu nsi Uganda abantu b'enjawulo bavunaanyizibwa ku nsonga zinolubazina yogera kiki ku nsonga ezeekuusa ku kusimayo kw'omugenzi naye finally okusinziira ku geetegeddwa okuva eyo wabbalamu bakkiriziganyizza nti omugenzi Paul Kafeero tagenda kusimibwayo tagenda kujjibwayo bagenda kukozesa DNA Dr. Woli oyo gena bagamba ko Steven Kabuye oyo we najjo na nkumbi saatize ku ntebelodi yabagamba nti alina obutafaalibwa alina DNA eya Kafeero jukira oyo yakebeza omwana oli second born omu ku baana ba Kafeero omuwala eyagabibwa mujjukira ebisa akayimba kali kibaita Bladina ndi bakoya nabagamba Bladina ndi bakoya was a true story ebyo nebyo yali ayimba yali abimba ku mwana oyo omu ku baana be bamuggyako ebiseera ebyo omwana oyo yali muto yali adda ku Swaziniga sigala mu America mujjaga njogera ku America njogera ku Swaziniga mutabani wa Kafeero kati omwana amuddako oyo omuwala omuwala omusajja yajjanga amukayanira Kafeero okusinza ku dokita Kafeero n'agenda dokita ono mukwano gwe ne bakebeera DNA n'omusaayi gw'omwana era kiri ekizuulibwa nti DNA y'omwana teyamakingala ya Kafeero era ebatyo Kafeero ne bamugyebako omwana abutugeta so juzi nali mpulira ku mboozi za bisirikule agamba nti Kafeero yalina spam count ntono spam count muzimanyamazaagazaala yalina spam ntono nga tasobola kuteeka baana mu mbuto so era agamba nti baanoonya nnyo abaana nga tebabafuna so finally bakkaanyiza nti bamusimayo bagenda kukozesa ebyo dokita byalina DNA ezo kwe bagenda okutestingira I think so ezasinga kyepamajuti kibanirwanirira kyekyo naye nga okusimayo kooti yakiyisa ne bagamba nti mutulekalira musimeyo mufu kooti yakiyisa abo ne bagamba musikyavunaanyizibwa byomulate ekirowoozo kye paka finally batuuse ku kisembayo